ebintu bya love bizibu. Sometimes to be the mukwano, fellow mukwano kugwa, love can make you run mad. You can do crazy things, unexpectables, ngoli mukwano. Abantu bakola ebintu mu love byotasuubira. Nola kumusajja nga bano wabweru ye changa. Naye ng'abeera mu kisenge we n'afukamira bampe asabiriza. Okulaita amanyi g'omukwano. Naye nga neebweru abuggula. Bano embula batufugana batumanyira. Munange waliwo kano akawala akavandimwe. Ka princess kabavandimwe. Go shira gashumba. Yamanyi tebakyali banyola nabo bakyuka mbu bavandimwe kati. Bakola obwakabaka bwabwe bukulembera gashumba. Yesa abavandimwe kati princess Sheila Gashumba ye mumbejo muvandimwe asokerwako kitegeza tata bwate ekintu n'abavandimwe ngakikwata n'abavandimwe muvandimwe princess Sheila Gashumba ebintu bizibu abantu nga Gashumba princess tubasubira kubanga bategeera nnyo ne mwana tu osanga ebintu nga yakozere kinotya namu omwalo ono ku bulamu bwe nga bazabuddukanya kitaawe nga ayagala abeere minisita kitaawe n'atulangira nga wano nti omwana we amissinga flights ogwana gwabala bamissinga periods ye omwana amissinga flights ogwana gwabuuziza mbwe yamissinga nga flights kati amissinga magezi kukina kyeyakoze ningaabanda abantu nga tempowa bino byavudde ku Sheila Gashumba okugenda n'akyusa tatu eyabadde ku mubiri gwe eyabaddeko erinnya God's Plan emabega luza kafaani mukalabakaako n'akwata n'agidizayininga buto n'agiteekako tatu endala ebyembi mu byo byabadde ki nti teyasobodde kufuna busobozi oba bugenda Dubai tatu bagimuggyeko bujja baleme ate kujjuliriza kwe wakati kwabaddenga kukuutiza baakuutiza tatu ebaddeko bwe bamala okugikuutiza ne bamuzzaako ekinyonyi ekirala bino nno yabikola ali mu mukwano power of love we yafunira ex convict n'ayagala amufuule angel God's Plan munnange ex convict yasobola kufuuka malayika Sheila Gashumba gwe yali ayagala yatandika nonga ebyolwali nti anoonya omuntu asobola okumuyambako okumuyambako asiimule tatu nga tumanya asaaga ebyabyogera mwezi nga gumu obuyise n'abavandimwe ono wetwogera olunaku lwaleero ng'omuvandimwe ono ensonga eriwo ate tatu teyazikuutiza dda zikyali awo mulowooza yakuutiza dda tatu wabula kiyalemedde okukola mu byonna kwe kugenda okugikuutiza mu nkuutiza eri professional okugisiimulako yasaze okuutiza nkuutiza era kati awo yadde tatu ewola waagubye bugubi bantu bangi bakomentinze about her buli omu nawa comment ye but bw'obuuza nzo kikomentingako nganze ekisooka kya byonna omukwano muzibu love can make you do anything as long as you're in love ex convict kiyakola omwana omuwala ono jajja n'amumeta love ate on top of that yajja ne sente God's Plan yaita sente n'azikuba akaana kawala kano ne kakakasa nti mutuufu God's Plan yaliwo kati omuntu bakolera ebintu omuntu omukazi omu yagamba nti omusajja oba omukazi ayinza okukwagala ne weerabira n'ebibyo ebiri ku gavumenti eno olinga akubuuza ha Museveni ava ekooti agira afuga ng'olwokuba laavu ekukoze ki oba okitegeera nti laavu can make you do anything in life so nze sinabavandimwe siyinza mu blaming ku kintu kyeyakola because yali mukwano that's one omuntu yenanga ali mu laavu asobola okukola ekintu kyonna abantu bagaba property na property olwo niyateekako erinnya n'amaakinga oba okitegeera ekikulu kya byonna nti bw'oba obikola ekigambo kiba kimu nti you have to be ready for the outcomes nti wano oba oli mukwano kubanga love is precious anytime life can start anytime love can end nti omukwano ogusobola okubaawo mu kaseera konna ate ogusobola okuggwaawo kati abamu they forget nti love ejja kuggwaawo ne beeteekako zirama olina owulira ng'agabye kidini namba n'agigabira omuntu lwa mukwano yeyi abagumwadde mulaavu naye buli kyokolera omuntu otulangeka n'osirikamu n'ogamba guni muwadde ensigo zange naye weekuba mu mutima ebintu by'oba okola nga tebigenda kukulumya mwoyo kati ono yawaliriziddwa okugenda asiimuleko maaka gyeyerambako
obwekitegedde muleme kuyingira mukwano gafula oguyingire n'amagulu ogateekeyo oleka ngayo amagulu emabega nofuna escape route gyanaye bwekitabuka nfuluma ntya ekyabasinga obungi tebakirowoozaako bwe bagudde mukwano because omukwano it's a feeling which you may not control obwekitegedde love ebeerawo ng'omuntu amaina kyagikolera n'olaba ng'omuntu agezaanyirira mukwano naye nga no one can explain the formula about love kyemanyi ku mukwano so n'abavandimwe temumunenya nnyo she was in love era ne yeeyagala akaseera keyamana god's plan yalya yasanyuka kati god's plan yayitamu kati that is it she has to move on god's plan she has also mwebakako yeebakiddwako abasajja bataka wansoma 20 kati aha mumugamba kyekirala era mujjakuba muli awo afuna omukazi omusajja omuki omulala just lwakuba kye nsaasiramu kiri kimu nsaasira bambi saabavandimwe taata we nti akawala kano be yali akaagaliza sibye kali okitegedde yadda nkutivi n'atumanyira nga bwe tusula mu mabaala muwala we taina kampala taina baala mu kampala gyatasuzeemu ekyo mulo n'atumanyira ng'abaana b'oku street z'e Kampala bwe baagala bwe baagala oli muwala we kiraga shumba taina atamwegadde mu kibuga muno oba okitegedde ate ono akwata oli ate ono akwata oli taina scandals mwatabadde za mivuyo gya bwenzi kusula mu mabaala kutamiira kuzina bitasaana kugamba ebintu saabavandimwe byatuwuliza nga no ng'atumanyira nga tumanyiye ebyayogera ne muwala we abimugamba kumbe yabigamba ngaffe nga tabigamba muwala we oba okitegedde ye yalowooza nga muwala we ajja kubeera malayika afumbirwe baana b'abaminisita baana b'abambabazi agenza okumaliza nga muwala we ali kuba ex-convict baayagala nabaye ba street z'e Kampala oba okitegedde so saabavandimwe ndowooza katosha nakyo ky'otunnyonnyola kirala yatugamba nga ti muwala we amissinga flights naki kati amissinga ki so kibi nti the bad side of it is only one nti omwana ontaweseza kitawe kitiibwa yadenawo katono nti ebigambo byonna mugashuma byogeranga ebyalingamu sense ebyalingamu sense ono omwana abisensude nebifuuka senseless nti takyana kya gashumba credibility ya gashumba egudde lwakawalake kano tewali kirala oba okitegeera nti ono omwana asoza nnyo kitaawe nnyo because gashuma nga alandika okwogera 2013 2014 2015 omusajja ng'avuma ng'oyinza ogamba muwalawe tagenda mu toyi oyinza olowooza muwalawe asula wa katonda naye katoba atugamba kisimanyi na kumanya ndowooza kati n'ebyokwogera byamugwaka okyawulira ku bantu mwami gashumba so sometimes awo ebintu byokubeera motivational speaker ebikutamira bamotivaita abo boogera ebintu byebatakola gati gashumba yatugamba ngaano musome nnyo mukole ki muwalawe teyasoma musome nnyo temufuuka bayi temusula mabaala muwalawe yakulembera osula mu mabaala mukole mutimutimuti buli kigambo kyeyatugamba ngaffe okukola muwalawe yakulembera okikola kati ebigambo bye bambi ebirungi ebifuuka senseless olw'ensonga za muwalawe nti ye yali mu bigambo akawalake n'asala bigambo ensi kati labika mukukola kaswadde wano kaswadde wali k'oli mukulu okuta mugongo owa okitegeera mukulu saabavandimwe mutulekeemu nze wasemanula.